era nabagambye very soon mugenda kutandika kuyimba Muhoozi ajje tumulaga akalulu. Nga Nambooze bwe yakyogerako ng'ayaniriza Muhoozi mu byobufuzi, jangu tukuyigiriza ebyobufuzi. Kakati mwamulidde Muhoozi ng'agamba aze kabobi nkesobolera. Kati mugenda kutandika kusaawo that competition erebatwala mu kalulu. Naye nga temwebuzza nti kitaawe biki byabadde abbisa obululu ono by'atasobola kufuna oba by'atalina. Abadde akozesa magye, Electoral Commission yiye, ssente ez'eggwanika lya Uganda, kati ono bimugiddwako, waliwo ekikyuse mu Constitution, waliwo Electoral Reform ekyusiddwa mu by'okulonda bya Uganda, nga temunnamuyita Muhoozi kumulaga kalulu. Ani yabagamba nti obululu bwe muwa Museveni bwe bumutadde mu ntebe.